Yes, Kupro Gen Media, fetwe waddeyo kubanga tukuwa updates zona ezigenda maaso mukuno okwekalakaasa Bobi Wine kwe yalangiridde atemotu okusimba ebitooke amayuuni n'ebintu byonna ebisoboka munguudo z'eggwanga erya Uganda naddala ez'enguudo ezijjudde ebinnya okulaga obutali bumativu era ng'essaawa zino ng'ewa Bobi Wine atemotu bongeddeyo amagye kw'otadde ne patrol za poliisi omutangira okuvaayo yadde okulingiza ebweru ate kyaddaki ng'ewomukulu Erias Lukwaago abasajja bo bamusazeeko bubi nnyo olw'ensonga nti ye yabadde afulumye ng'akutte n'ekitiiyo ate mwatu ng'alina ne kamotoka wabweru kasahara kataddeko ebitooke biyitirivu angera agenda kubanga abisimba mu kibuga Kampala abasajja bamwanguyidde ne bakiika patrol ate ku mulyango guba ku geti ye nakati abasajja bamuli bubi nga bolaba abo nsonga za kwekalakaasa fe twagamba twewayuba weereza ate subscribing ojja kuba gwe eyekotogedde kubanga wano amawulire mukimanyi bulungi fe tugaleta mu buli sawa likinga, commentinga, and subscribing ku ProGen Media.